Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video olunaku olwo nga tutunuulira business ey'edduuka mujja kujjukira twabadde mu lunaku lukulu. Olunaku lw'eggulo lwabadde lunaku lukulu. Ekitegeeza gwe wenna alina business y'edduuka njagala tube nga twogeramukko beeko byenkubulira eby'enjawulo kwegamba ogenda okuyingira omwaka omupya ng'olina by'otegeddeko nga bw'olaba business eyo ya dduuka, business yaffe ya waka ya muzeeyi wange omukazi. Business eyo nga bw'ogiraba twatandika ne miliyoni 5 ze twatandika nazo era nga bwe nabagamba nti ng'onaatandika business y'edduuka tunuulira miliyoni 5 zolina okutandika nazo. Ekitono nnyo zibeere miliyoni 3 naye zandibadde miliyoni 5 nga byonna bigenzeemu amasami zani byonna ng'obifunye tandika ne miliyoni 5 kati nga bw'olaba eyo twagitandika ne miliyoni 5 emazeewo emyaka 3. Njagadde mbalage nze nganze nasooka ne tugiteekamu ku ddagala. Ddagala kiri njagadde nsooke mbalage. Mulaba awo twaddira emmandwe n'emiryango baasementingayo. Teri muntu wayinza kusimba ddagala kuteeka ddagala. Twaddira emmanju kuba yo si wasementinge tupangisa miryango n'ammanju. Kati emmanju abatuliraanye si bangu, kuliko maduuka nabo balinako maduuka mayitirivu si bangu. Kati ako kayitibwa akatanga ke nateeka emmanju munda mu kamooli nga bw'olaba kayitibwa akatanga ndowooza mukamanyi. Kuba ojja kumbuuza nti ddagala kiri wateekamuko eriziyiza abalogo, abalemesa, abadibya ebintu liri ddagala liribeeramu lubeerera. Nafuna akatanga koolabaako ne nkasiba mu kamooli. Bwe nali nkasibamu nayogera ne ŋŋamba nti kano katanga katangire ebyonziira, katangire amalogo, katangire amayembe, katangire ebyo byonna ebitali birungi bireme kuyingira mu bizinensi yaffe eno. Ne nteekamu n'ako kayitibwa kadaali. Nako kalungi nnyo mu kuziyiza egyo emyoyo emibi naddala eddagala eryo bayinza okuleeta ne basimba mu mulyango awo nga baagala ebintu byo bidibe, nga baagala ebintu byo bireme kutambula. Kwegamba ne bakusindikira ebyo bikusobola okukunafuya okubeera nga toyagala kukola, nga buli wootuuka mu bizinensi yo onafuwa ng'oggwamu amaanyi onyiiga n'oba nga bakasitoma balabikira bubi nga bakasitoma badduka. Kati n'olwekyo eddagala eryo kkulu nnyo. Akatanga naddala akatanga ako kalungi nnyo mu kutangira ebyonziira ne bitayingira mu bizinensi yo. Katangira amayembe, amalogo, byonna biba bijja kukomawo ku mulyango. Ate ekirala bwe twali tuyingira mu bizinensi eyo twasiimulamu era n'eddagala. Twafuna ebikolo bino, twafuna omwetango, nenfuna akambula, nenfuna ebbombo, nenfuna akattaddogo wamu ne nabbugira n'embiyengera wamu ne tubimaasamasa nga tumaze okusiimuula bulungi. Twalimaasamasa mwonna mu bizinensi n'ebweru ku bubalaza bulungi nnyo. Nalyo ddungi nnyo mu kuggyamu nga bw'owulira nti akambula kambululemu ebyo byonna ebitali birungi mu nnyumba eno nga tonnateekamu bintu osooka n'onaazaamu eddagala eryo. Kati bwe kiggwa bulungi teekamu ebintu byaffe nga bw'olaba. Njagadde nkulage kikulu nnyo otunuulire ebintu ebitambula. Kati nga bw'olaba twabadde mu lunaku lukulu. Ekyamazima twakoze ssente, ekyo nkikubuulira. Abaabaddemu baakoze ssente kuba edduuka eryo nga bw'oliraba mu nnaku ezibadde eza bulijjo nga si lunaku lukulu olw'eggulo libadde likola emitwalo 45 ku 60 we likoze nnyo buli lunaku. Naye jjo ku Kulisimasi lyakoze miliyoni 2 mu emitwalo 40 n'okusoba. Lyakoze miliyoni 2 mu emitwalo 40 n'okusoba lunaku lumu kuva ku makya ssaawa 12:30 paka ssaawa 5 ez'ekiro. Lyakoze miliyoni 2 mu emitwalo 40 n'okusoba. Eryo lyolaba. Naye ffe tutunuulira nnyo ebyo ebitambula bye twasinga okusuubula. Soda, omwenge nga bw'olaba omwenge ogwo ogwa buli kika twaguteekamu kuba ffe tugutunda. Jjukira edduuka eryo ebintu ebisinga tebiriiko ssente. Ekyo nkibabuulira.
kyemba mulaba nga amaduuka gammwe gabagwako ne gagenda n'oba nga ne ssente tozirabako. Naye kati omwenge ogwo ogenda okugatta mu omwenge guliko ssente bulungi nnyo, kuba bw'obeera otunda omwenge mu dduuka gwe weekolera bbeeyi. Mukitegeera? Eccupa ya bbiya abalala baba bagitunda 3,000 gwe ojja gitunda 3,500 oba 3,700 oba 3,300 kwe kisinziira bweri kati nga bwe bagitunda gw'oyongeramu ky'oyagadde. Omwenge ate abagunywa babeera bajja gunywa olw'ensonga nti mu kitundu w'obeera gwabeera agutunda abamu babeera batya ogutunda. N'olwekyo mutunuulire nnyo ebintu ebyo ebijja obbayamba bizinensi zammwe okubeera ng'egenda mu maaso naddala ey'edduuka eyo. Ekirala kikulu nnyo nga bwe nabagamba nti bizinensi y'edduuka olina okubeera ng'oli muntu nga weerumya bw'oba oyagala okulaba ng'edduuka lyo likula. Todiibuuda ssente, togabaagaba ssente, toyonoona ssente. Kimanye nti napangisa edduuka lino lya 15,000 ssente buli mwezi z'olina okutoolamu osasule edduuka we liri. Ezisigadde obeere nga oyongeramu lisobole okukula. Kuba ffe twatandika n'akasawo kamu akasukaali, busooda nga butono naye kati sooda oyinza okugamba tuli basuubuzi ba sooda. Ebyo waggulu byonna tebyalimu, tetwatandika nabyo. Oyo omo, baketi, bidomola, ezo sefuliya, sitoovu tetwatandika nazo. Jasi tuzze tugenda twongeramu bwongezi olw'ensonga nti ssente zeeyongeddeko. Oba mukitegeera? Ebyo byonna bimulaba waggulu tetwabitandika nabyo. Obwo obugoye bw'abaana obuwale, empale z'abakyala, empale z'abasajja, bubokisa obw'abaana tetwatandika nabyo. Naye gye ligenda mu maaso ligenze ssente kwegamba likuze, ssente lireeta ssente. Kati bwe lireeta ssente ogenda okulaba nga kyewandisuubudde weekiri, sukaali waali, omuceere weeguli, sooda waali, buli kimu ng'olaba weekiri n'ogamba kandeetemuko n'ebbaafu, kandeete n'essefuliya, kandeete n'esitoovu, kandeete n'empale z'abakyala n'ez'abaana nga bwe muziraba, olw'ensonga nti ebintu biba byeyongerako, ssente ziba zeeyongerako, ly'edduuka eribeera litambula, ly'edduuka eriba ligenda mu maaso. Mukitegeera? Kwega singa omala mu bizinensi emyaka 2, ekyamazima nga walina ensawo emu ya sukaali mu myaka 2 era okyalina ensawo emu gy'oteekawo wansi awo ya sukaali oba kitundu ng'osse n'okukka, yateekangawo ensawo ng'oteekawo 25, kimanye nti edduuka liba ligaanye. Kiba kikulu nnyo osooka otuule olowooze, kwegamba osooke weezuule nti ssente zino zirazeewa, nkoze ntya okunyweza ssente zino obutamala gagenda, ssente zibuliddewa, nze atamanyi kubala, omukozi gwe ndi naye yanziba, kiki zirazeewa. Kikulu nnyo bw'olabanga edduuka nga likka busi, kikulu nnyo obeere nga weezuula weetegereze omanye ssente wa we ziraga nga tonnaba kwongeramu ndala. Kuba omuze gwe mulina mmwe olaba ng'edduuka likendedde ng'oddukirawo bakuwe looni ng'oyongeramu nga zifa nazo. Kikulu nnyo sooka weetegereze ekitutte ssente ezo, kuba biraba nnyo oli atandika edduuka mu myaka 5, 3, 4 n'olaba nga likka busi teriyongera mu maaso. So nga ate bw'oba omanyi nti nkoze bizinensi eno njagala ekule ngende mu maaso, kikulu nnyo obeere ng'oweetegereza nnyo ekintu ekyo. Kwegamba bw'oba otandika, totandika na bintu ebyo bitatambula, tandika n'ebyo ebintu ebitambula. N'olwekyo buli lw'olaba nga bizinensi yo yeeyongera kukka busi ate ng'ekyamazima ssente tozirya, tokyakala, toyambala, kwegamba nga kiragira ddala nti ssente tozikwatirako ddala. Abamu abakyala, omwami abeera kugulira emmere ewaka buli kimu ng'akikuwa, ng'ekyamazima bizinensi eyo yo gwagirimu wekka ng'ojjamu kimu kusasula lenti w'edduuka eryo we liri nga ze ssente zokka z'ojjamu, naye ng'olaba edduuka terikula terigenda mu maaso. Kikulu nnyo osooke otuule wansi, osooke weezuule, osooke otunule olabe kiki ekiremesezza bizinensi eno okgenda mu maaso, kijja kukuyamba okwezuula. Mukitegeera?
N'olwekyo bizinensi zino ez'amaduuka naddala mu abatunda kyakala 10 abo bendi mu kwogera nabo. Mu abasuubuza siri nammwe olw'ensonga nti ekyammwe kiba kyanjawulo. N'olwekyo ndi ku mmwe abatunda 10 kikulu nnyo mbeere nga mwetegereza ebintu ebyo. Kansubire mukitegedde bulungi nnyo. Kambaye WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku nsonga eyo. WhatsApp namba yange eri 07773734 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video mbeere bulungi, mweraba.